kibuga Kampala buli muntu alinda kulaba anayekalakaasa naye alyoka endowooza gye kakati bwoba olinda bakwekalakaasize emboko ndowooza ogirayo bwevuga ng'ettaali mu kibuga kale ab'ebyokwerinda mu bitundu eby'embaale nabo bakedde kunyweza byakwerinda nga bagamba nti tebayinza kukkiriza muntu ayagala kwekalakaasa eddembe lyo tokyalirina ng'otaataaganya eddembe ly'abalala ebigambo bino byogeddwa Taitika Rogers agera polisi mbitundu ebyeyo Polisi na maje nga bakolaganira wamu n'ebitongole ebirala ebikuuma dembe bakedde kuyibwa ku nguudo z'ekibuga mbali wamu n'ebitundu ebiriraanyeewo okwanganga bo kye bagambye nti waliwo enteekateeka ey'abamu ku bannabyabufuzi ku ludda oluvuganya gavumenti ya kuno abateeseteese okwekalakaasa mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga security mbugisu sub-region tuli ku ground anti mwategeddeko nti waliwo abagala okwekalakaasa mu ggwanga lyonna obukosi naffe tuli part of eggwanga kyovola bantu tuvuddeyo ne tweteekateeka obulungi okulaba nga tugenda maaso okusecuaringa abantu baffe mu kibuga ayogera polisi mbendobendo lya Elgon Superintendent of Police Taitika Rogers annyonnyodde nti okuyibwa kw'abakuuma ddembe ku nguudo z'ekibuga ez'enjawulo kugenderera kulaba nti banyweza ebyokwerinda eri bannayuganda obulamu bwabwe ko n'ebintu byabwe We are ensuring that we secure the city center and the surrounding to see that there is no anything that injures people, the public, that people continue doing their business as usual. Afande Taitika era akubiriza bannayuganda mu kibuga mbali n'ebitundu ebiriraanyeewo nti tebasaanye kweraliikirira bakuuma ddembe bano wabula n'abasaba bagende mu maaso n'okukakkalabya emirimu gyabwe nga bulijjo. Teri kintu kyonna kyonna abantu bajje bagende mu maaso okula actually bakola sigamba nti bajje beyongere bweyongeza okukola teri kutya nti ate kiki eno uniform yaabwe polisi yaabwe amajje gaabwe so olaba uniform actually yotekeddwa okulaba ng'oddukira tuga abamu ku bannambali be twogeddeko nabo batonnyonnyodde kye balowooza ku kuyibwa kw'amagye n'ebitongole ebirala ebikuuma ddembe mu kibuga kyabwe nti pulezidenti nga we yavaayo n'agamba ayagala kulwanyisa buli lwanguzi akaseera keekano okufuna bakingi y'abantu ba bulijjo abantu ba wansi abantu abawa omusolo nti abantu bavuddeyo baleke bakoleki abantu beekalakaasa abantu beemulugunya eddoboozi lyabwe likoleki liwulirinkane oba oli awo bamemba ba paalamenti n'abantu abamu abali mu kintu kino okubbaŋŋana essente za gavumenti baalityako enguzi bwebeera mu ggwanga eggwanga tulisobola okutereera ebintu byandibadde nga biyamba abantu ng'okulima enguudo ng'amalwaliro okubeeramu eddagala enguzi webeera ebintu byo tebikolebwa poliisi ekakasisa bannayuganda bawangaalira mu bbendobendo lino nga bwejja okukolaganira wamu n'ebitongole ebikuuma ddembe okunyweza obutebenkevu wamu n'emirembe nze Iga Muhammad Star TV wano mu kibuga mbaale kale Iga Muhammad wabale kutuleetera ekyo ekyalemye Ruto kale ng'asinziira ku tteeka erirambika enkuŋŋaana liyite Public Order Management Act 2013 munnamateeka Samuel Muyizi agamba nti ebitongole ebikuuma ddembe okugira bannansi okwetaba mu kwekalakaasa n'okulaga okw'emulugunya kwabwe okuli mu mateeka kimenya mateeka era mu kawaayiro namba 29b ono agamba nti ebiteekeddwa okukolebwa ebitongole ebikuuma ddembe kwe kuwa obukuumi abantu bano nga beenyigira mu nteekateeka zaabwe wabula si kubagugumbula n'amasasi oba omukka ogubalagala gavumenti ng'eyita mu paalamenti yagezaako okuteekawo etteeka erikugira bannansi okwegugunga okwekuŋŋaanya okwekalakaasa nga bawakanya ebyo bye balowooza nti bagenda bulungi mu nfuga oba mu bukulembeze mu ggwanga lino yayita mu tteeka lye bayita Poma Act naye bwe yateekawo etteeka eryo abalwanyizi b'eddembe n'ebibiina bya nnakyewa nga beegatiddwako bammemba ba paalamenti abamu ne bagenda mu kkooti nga bagamba lino etteeka lituggyako eddembe lyaffe lituweebwa mu constitution mu kawaayiro namba 43 eryokuba nti tulina ebbeetu n'eddembe nga bannayuganda okwekalakaasa mu ddembe tekiri mu mateeka era kimenya constitution era okufaananako nga emabegako eno y'ensonga kkooti etaputa ssemateeka gyerumye n'ogwengulu nga teseguka mu kulaba nti nno erwanirya eddembe ly'omuntu
okubanti asobola okweyogerera. Ekiwaki akawairo namba 8 akateekebwa mu teeka lya poma eritulaba poliisi eyogerako ate nga kekaali ekyali ekinyusi mu teeka eryo. Kyekinyusi nga akakawairo bw'okajja mu teeka eryo kitegeeza etteeka nerikyaliwo. Kwa kekawairo akaali kawa poliisi obuyinza obwenkomeredde. Kati nkyewuunya poliisi okusigala ng'ekyayogera ku teeka eryamala okudibizibwa kkooti etaputa ssemateeka ng'ekyagamba nti nno erina obuyinza obusalawo ani eyeekalakaasa nedda. Nedda kkooti yali kkiriya. Buvunaanyizibwa bw'oyo agenda okwekalakaasa oba okutambula mirembe okubuulirako poliisi esobole okumanya w'agenda okukolera okwekalakaasa okwo. Poliisi esobole okugayidinga n'okwetegereza nti okwekalakaasa kuno kumalawo eddembe oba nedda. Naye kati nga poliisi n'okwekalakaasa tunaakutandika ate etandika okuteebereza nti abo munajja ku paalamenti baluddawa wajja kubaawo okwonoona ebintu. Ekyo nakyo kkooti yakyogerako. Ensi kuddayo ku nfuga y'amateeka, kuddayo ku demokulasi nga bwe tumumanyi. Demokulasi akkiriza abantu okweyogerera n'okweyogerako n'okutuusa ensonga zaabwe embuga. Demokulasi eba gavumenti, gavumenti ebaamu abantu. Gavumenti tekoma ku poliisi. Gavumenti tekoma ku mukulembeze wa ggwanga. Gavumenti tekoma ku mamemba ba paalamenti na ba meeya. Gavumenti erimu abantu. Ndowooza bannayuganda baalwawo. Kwa tumanyi omuli w'enguzi, si bannayuganda abo abaagala okwekalakaasa. Abali b'enguzi be bali mu bifo mu gavumenti. Baminisita tubalabye. Bamemba ba paalamenti tubalabye. Bapanel sekretari tubalabye. Abakulembeze tubalabye. Abantu baalwawo n'okuvaayo era ndowooza abantu ebibaluyisaayo byebyo okugirwa. Kale kakati abadde omumyuka wa ssentebe w'ekibiina kya NRM mu bitundu by'e Karamoja, Simon Peter Arepa afiridde mu kabenje ng'obudde ate bwolekera okutuuka mu Matansejjere ku luguudo lwa Iga nga Tirinyi Highway. Awo afiridde era abamu ku b'enganda n'emikwano batubudde nti abadde avuga mmotoka okujja okweyina olukiiko olwa SEC olwa National Resistance Movement, ekibiina ekikutte enkasi okulamula bannansi mu ggwanga lyaffe. Okusinziira ku mwogezi wa poliisi mu Busoga East Region atubulidde nti waliwo emmotoka eremeredde omugoba waayo ku ssaawa nga 7 nga bukya ate neyingirira eno ey'omukulu ebadde eya Land Cruiser V8 Arepa, abadde avuga Toyota V8 namba UAPA 7877 ng'ali ku luguudo lw'Embaale. Naye emmotoka eremeredde omugoba waayo bweyingiridde yiye olwate obulamu ne bukazibwa. Arepa yabadde omumyuka w'ekibiina kya NRM mu bitundu by'e Karamoja era ng'ono yabadde yafiirwa kada ekibiina kya NRM okuvuganya mu bitundu by'e Moroto Municipality mu Paalamenti ya Uganda. Nga wetwogerera, Francis Adomerorika yakwata bendera mu 2022 ate era akiike olwa kibiina kya NRM mu Paalamenti ya Uganda. Kati eggye lya PDF likwasizza eggye lya Congo erya FADAC bannansi baali 22. Bano babadde baakwatibwa n'okuwambibwa aba Allied Democratic Forces. Bano bayeekera aba CCD n'okuseegera mu kitundu eky'obuvanjuba bw'eggwanga erya Congo. Abantu 22 omubadde abaana, abasajja n'abakazi abaali bawambibwa abayeekera ba ADF olunaku olwaleero bakwasiddwa eggye lya Congo mu bitundu eby'ekisindi ku mukolo ogukulembeddwamu kamanda wa sekita eyokusatu Colonel George Jetty ng'ono akiikiridde Major General Richard Otto, kamanda w'ekikwekweto kya Operation Shujaa oluvannyuma lw'okubudaabudibwa gavumenti eya Uganda. Is going on today and it will continue as long as we are still handling the issue of ADF within Congo territory. So today, as usual, we are handing over rescued Congolese to the government of Congo.
Kano jeta agambye nti okubabu dabudira kuno chava kukusomozo kwa bawo mu byentambula kubanga mu bitundu ebimu bakozesa nyonyi okubatuusa kuno. Challenge that we encounter in operations, you find some areas are not accessible in these jungles. So when we are dealing with ADF, then we rescue these innocent Congolese. We use air transport to rescue them from the jungle. That's how they end up in Uganda. And I would like to thank the Bridgeway. You've done a great job to us, jointly, the government of Uganda and the government of Congo. Kano Chibi Chabene. Nga yakwasiddwa abantu bano okulwa gavumenti ya DRC yebazizza eggye lya UPDF ne FADAC olw'omulimu gwe bakoze okulwanyisa abayekera ba ADF ate n'akakasa nti si baakossa mukono okutuusa nga beddiza ebifo byonna. Kuwa hiyo ni matunda ya operesheni ambayo inajitokeza ya operesheni Suja, ile imeonyesha umoja ndani ya nchi ya Kongo na nchi ya Uganda. Kufanya operation umoja, ile suja iendelee kwa umoja, na tutambue ya kwamba adui wa Uganda ni adui wa Kongo. Na adui kama ni adui wa Kongo, wa Uganda nao watambue ni adui wa Kongo, wa Uganda. Abamu kubali bawambibwa abasimye eggye lya UPDF ne government ya Uganda olw'okubakkiriza okubudaabudirwa kuno. Shukuru kwa yote ambayo government ya Uganda imeendelea kitufundisha, imetufundisha vitu vingi vya kutusaidia katika maisha. Ile yenye tukukua tunajua, tumeyajua, tumesoma kujifunza kukanika pikipiki, tumefunza kushona nguo, tumejifunza kufanya sabuni, tumejifunza kutengeneza viatu. Tusime Gerard ya kusakide bino. Kale akachiko akavunanyizwa kutonde bwensi mu district wa Kisonga kulemedwa mu sentebe wa Kongo mpaka mu parliament. Omchala achikira abantu wa Kisobet Ethon na Luima kagala ba delight abazimba mu lutobazo lwe kazi ba mu kechife cho bunambira watali kulwa. Ebigambo bino basinze kubilalamiriza abe kitongole kya Nema mepagamba nti bagaya denyo obutonde kazi awo bugenda bulinyirirwa ate abeyita basiga nsimbi. Abavunaanyizibwa ku butonde bw'ensi mu disitulikiti y'e Wakiso nga bakulembeddwamu omubaka omukyala Betty Ethelon Naluyima bakedde kutalaaga ebitundu ebitali bimu okulaba abo abazimba mu ntobazi gye bagwiridde ku kampuni ya Delight ekazi ababadde bazimba ekifo ekisanyukirwamu. Abakwasibwa eddimu ly'okuzimba mu kifo kino bategeezezza nga bwe baweebwa olukusa ab'akakiiko kye bawakanya era bakira beewozaako. Nti bw'ofuna tugeze construction permit, excavation permit ne dredging permit bagamba feeding what wall levels amazi we got raising here. So they told us sentebe w'akakiiko era omubaka omukyalo we Wakiso Betty Ethelon Naluyima asabye banne mu Wakiso abavunaanyizibwa ku butonde okufulumya alipoota n'okukangavula abo bonna abeetaba mu kugaba empapula enkyamu ku mulimu ogukolebwa ekkaazi. Ngeri ki oba bitya twagala biterezebwe era mu mbeera eno kabe bamakinje Ssaabagabo naye batubuulire baatuuka batya okufulumya operational permit kuba ebwe abantu bamaze kuzimba nga ne ngira bali ready nokola era chongo chirese twandiyagadde tumanye ne Uganda Tourism Board na ifu mecha permits tezo atemo byonna twagala obutonde bw'ensi buddizibwewo ebifo ebitalina kutukibwa mu ttaka likabijibwemu kuba afe twe wadomwezi gumu okuva kati bwe tunaddamu okutuula abakozi baffe basooka batuwa report kubina abakoleddwa bwe twagera kubakozi twogera kuba wakisoboka oba makinde Ssaabagabo n'aba ministry ya water and environment n'aba NEMA bonna bonna tubasuubira okubaako ekyenjawulo kye batereeza mu site. Akulira entobazi mu Wakiso Mpoza Soul agamba kyennyamiza okulaba nga aba delight baatandika okuzimba nga tebannafuna lukusa kuva mu NEMA n'ategeeza nti nabo nga district baaliko okuwabula kwe baali baawa NEMA. Titbida Town Council Division ne NEMA emirimu gyabwe bagisuddeyo. That's where the problem is kuba kati there is nothing tosobola kunkakasa okuva kuno tukulagira ddala buffer zone eya wetland naye bwe bayikulaze buffer zone ya wetland ondaga otya ati ate amayinja gazene gasembera okusinga ki ekyo kikyamu.
tereza angachi nga nema. Abachisa abalala balazo kunyoro rengiri abantu jeba yuwa etakani malamu munyanja angakati batandise n'okwe senza kuchitogo echiriranyewo. Nga abantu ba Uganda chichiche tuba tufunamu. Nga investor alese $45 million aje na yenga atenga fenema. Bwetubanga omuntu alese chintu echirunja ateto sobola kusoka kuonuna. Chabutonde bwansi nosoko kola chi oteka we kirungi kyo kyenyini okusinzira butunuleri ne butunulera amazi je gava gakulagira dalanti basale taka wano kulosozi ne bajane baliwa mu chichi mu kitogo simple kye kyetagisokolibwa tosobola kubera ngo li tekiniko ngoli mukozi wa government no gabo occupation permit ngo chimanyire dala mutima gone mu magezi gonti occupation permit yewebu omuntu nga agenda kuyingira chichi kizimbe. China jukirwanti ni mayavayo ne imirize bikwekweto byaye byokumenya abazimba mu ntobazi esoke ulire ensonga z'abantu n'okwemulugunya kwabwe. Maria Dana Namiro ya kusakidde bino. Kale ngapte kate ko kunzi kapyonna n'okukunje mpombo zonna ate n'olutabanjalire tugenda mukanyomera kawe okolere tutunulire ebyalane nga babi elina ensenge k'enjawulo ate n'ebike by'enjawulo wekolere tulumbye. Nkwebaza okutambula naffe mu kanyomero kaffe wekolere tukyalina ba Taylor's Pride Machine Center nga bakyatubuulira ku machines ez'enjawulo. Mashini eno olumala okutunga olugoye ng'ogenda odduwa kasitoma nga tonnaba kulumaliriza yemaliriza olugoye luno gye bayita overlock. Kati overlock twagikola ng'ejjakola ebintu bibiri ekole babylock ne overlock. Waliwo obuntu abakyala bwe baagala obustretchinga nga tusobola okukola mashini eno ne tugira akabaati kano ne tukasettinga bulungi ne tumala okukasettinga ne tukasala ne kabeera kati ne bwe kati kati ne kabanga kakola ki gye bayita babylock. Kati wamala okukazaako bw'oti n'okubaka babylock ne babylock ya bbeeyi mu kugikola. Kati omala okugimaliriza akasoma mu olugoye lwe nga alutwala eno yemaliriza eki okutunga olugoye. Kati wetuva ku mashini eno ne tudda ku mashini eyo bagiyita flat lock. Flat lock yetunga obugoye bwe mulaba ku hamu obustretching obuleeta hip yeno mashini esinga obutunga. Mashini eno egulibwa esente ennyingi ko okusinga ku overlock kuba buli lugoye eno mashini ukasteru ugendako eba yeyonge debeyi olugoye lweyonge debeyi chovola tujita flat lock chekola choka choka katineja nekola orusi ne t-shirt wano kuneke kubulago wano kuneke neke ngobulago bwa round nira flat lock yebukola yegenda mu mpiso uzi satu kati yegenda inengiri jegatamu yegenda ko uzi satu kati erinengeri jekola akacheini akacheini kano bwe kati urugoye NDR wo nero rubiranga already made to inza garment ba rutungide wano eno ye flat lock yekola kino kino zikola nyoku ham olweso ngabo betanira omuli mukunzi ekyazigizage bechi bali nokwetanira machine yeno zikampuni zikola t-shirt zezi singo kutwala machine zezi singo twala machine yeno ngawe mbagambye nti machine yeno enyuma ekola bulungi webe dadde masanyalaze terekana ekuba olugoye nga luli niti eno mashini gye bayita flat lock. Kali ne tudda ku mashini endala tujigaba ku kibanja mpo tusangibwa wano ku Taylor's Pride Machine social media TikTok Taylor's Pride X Taylor's Bride Machine 700 asatu musanvu ten. Kale ziweze ezitunyula era ezitutunuliza olukooto maulire ga masunsule wanokuluta banjali tugenda mbya mizanyo nze mpunzi sebyange
ekatala awe limalide ensonga zonna.